Ensonga y'emisaala gy'abasomesa ekutte wansi ne waggulu nga gavumenti eri mu katuubagiro k'okulemererwa okwongeza abasomesa ensako yaabwe 20% mu mbala y'omwaka guno. Kino kituusizza n'abasomesa okusaba minisita alekulire bunnambiro newankubadde minisita luno aluyise lwali olukyasinze okubeera olw'ekika ekya waggulu. Teachers are very knowledgeable enough to know about how ministers are appointed and how ministers stop being ministers. They are very knowledgeable to know that. That's why I'm taking it as a rumor. Annyonnyodde nti gavumenti terina wadde akatono keetidde mu keerimo k'abasomesa era alina obukakafu nti buli kimu kigenda kutambula bulungi nga kalenda y'essomero bw'eri. The way forward is that schools open on Monday and we expect that all teachers, head teachers and DEOs and inspectors of schools come and receive the learners and come and conduct the teachings. N'okutuusa olwaleero ekibadde kirindibwa kwe kulaba ng'abasomesa oba gavumenti waba wakkiriza okubaako kyatuukiriza newankubadde abasomesa gyebuvuddeko babadde bayimiriza obwediimo bwe buti. Kitegerese ng'abasomesa abawera kenda bwe balindirira okutwalibwa mu masomero ga gavumenti okusikira abo abaana babagaanye okukwata ku nnoni okutandika ne Mmande ya wiiki ejja. Wabula kibadde tekinnamanyika oba bo abatwalibwa eby'ensako entono tebabifuddeeko.